Abagala okwewandiisa okuvuganya ku bifo eby'enjawulo mu disitulikiti y'e Luweero bekokodde emivuyo yagifumbekedde mu bakozi b'akakiiko akavunaanyizibwa kuwandiisa abantu n'enguzi yasusse mu kifo kino. Bano bagamba nti enkola yagobererwa si ya buntu bulamu olw'ekyekubiira nga kati bw'oba tolina ssente okwewandiisa kufuuse kizibu nnyo. Olunaku lwe bazze bakoleddwako mbeera akyeyeeba mu makkati ago. Kiba kitegeeza nti waliwo transaction mu masekkati g'abantu ababiri, oba b'ofiisho oba abakola ku mulyango kuba omulyango mukuume. Muchibi William okuvema kulubita abakola ku nsonga z'okwewandiisa bawanda lulusu anti agamba nti amaze sabiti namba ng'atindi gegendo wabulanga na weltukidde olunaku olwaleero tannakolwako songa buli lukya akozesa ssente okujja awandiikibwe. Ayo tukozesa transport mungi okujjanga wano buli lunaku, tukozesa emitwalo esatu kwena kubanga tuli mu lockdown yono mu korona ono nga akasente tukozesa kayitirivu okujja. Netebereza omuntu avudde waluleta n'okozesa emitwalo esatu n'okozesa emitwalo ena n'ojja wano ku lwokusatu n'ojja ku lwokuna n'ojja ku lwokutaano n'ojja n'olwemmande naye nga tebakukozeeko. Ebyo nga bikyali bityo abadde akola ogw'okulambula amasomero mu disitulikiti y'e Luweero era nga yeyawangula banne okwatira NRM bendera Haji Uthman Kamoga Juko naye yewandiisizza era kati yeegasse ku abo ababiri abeegwanyiza ekifo eky'obwa ssentebe bwa disitulikiti y'e Luweero. Nakolako ng'omusomesa mu kilasi, nenkolako ng'omukulu w'essomero ku muluka, nenkolako ng'omwami ow'eggombolola ku ggombolola kati emyaka 15 nga ndi wali mu kitongole kya byanjigiriza nga ndaba abakulembeze bye bakola. Bibadde bakola obulungi babikoze n'ebibalemye byonna mbimanyi. Ono amaliriza okwewandiisa n'ategeeza nti singa abantu banaba bazzeemu ne bamulonda nga bwe bamulonda mu kamyufu okwatira NRM bendera wakutandikira kugatta abantu wamu n'okutumbula ebyobulimi wabula ng'agamba nti ye tatidde era abo bonna abataamatira mu kamyufu baddemba okuddamu okuvuganya abalonzi banaasalawo. Omulembe guno gwe tuliko gwa information na teknolojiya, disitulikiti yaffe district ya bulimi, bwe tubanga tetunnaba kuleeta information na teknolojiya mu bya bulimi kulabanga omuntu akolera watono ate n'afuna kinene era tusobola kugenda maaso, ekyo nno nakyo njagala kisoosowaza.